Endwadde y'omutwe ekyagenda maaso n'okwegirisa ng'ekigotta entula. Uganda y'emu ku nsi etawanyizibwa endwadde eno okusinziira ku alipoota ku byobulamu, erambika nti bangi batawanyizibwa obulwadde buno nga nabamu batuuka n'okufiirwa obulamu bwabwe. Mu mwaka gwa 2022 abakugu baalaga nti abantu obukadde 14 abantu bakola ebitundu 32 ku buli 100 ku bantu obukadde 43,700 be batawanyizibwa obulwadde bw'omutwe, ekintu eky'obulabe naddala ku bulamu bw'abantu era nga kiraliikiriza abantu bangi nga n'abamu batuuse n'okuba nga balugulamu obulamu. Let's talk, twogere. Bw'otuuka mu kibuga Kampala n'ebitundu ebirala abantu bangi bazze balabikira mu butambi obw'enjawulo nga bava ku bizimbe ne bagwa, nga n'abamu basangibwa nga nate beeyimbyemu ogwakabugo nga bali mu kulengejja nga bano bejja bulamu bw'ensi eno olw'embeera ebasuseeko. Yava ku kizimbe wano ku Tagore Living, omwami ono ICT specialist yava ku kizimbe n'agwa n'afiirawo. Tunamanya nsonga lwaki yavaayo, naye nga tetwakakasa nti yawanuka okufa kwe kwava mu kuwanuka ku kizimbe n'agwa wansi. Tuzze tulaba n'embeera nga bwe gye twalabye olunaku olwajjo ku hoteli ya Skies. Omuyindi Shukla Karama myaka 3 yavudde ku hoteli eyo ku mwaliro ogwokuna n'abuuka n'agwa ku entrance ya hoteli eyo, era naye oluvannyuma lw'okutwalibwa ku UMC eddwaliro lya UMC Bukoto yamaze n'afa. Ku nsonga eno twogeddeko ne Dr. Muyanga Andrew, omuyizi ku ttendekero lya Makerere University ali mu kukuguka mu kujjanjaba endwadde ez'omutwe, alambise ebimu ku ebyo biviiriddeko nate abantu okusanyawo obulamu bwabwe. Okujja mu bulamu bw'ensi eno eyinza kuba nsonga ya bulwadde bwa bwongo. Tukimanyi bulungi nti eriyo endwadde z'obwongo nnyingi nnyo. Eriyo abantu kye bamanyi ennyo kye bayita mu depression, naye eriyo endwadde endala nnyingi nnyo. Mu kulwala endwadde zino omuntu ayinza okwesanga nga tasobola kukola kusalawo bulungi olumu, oba endwadde zino ezimu zikugira mu ngeri nti oyinza okuwulira n'eddoboozi oba amaloboozi g'abantu b'otalaba naye nga bakulagira okukola ki, okubaako n'ekikolwa kye weetabamu ng'okweyimbamu omuguwa. Oyinza owulira amaloboozi nga bakugamba nti kola ki, weeyimbemu omuguwa wette, oba buuka va ku kizimbe ekyo, buuka kola ki, ogweri. Naye waliwo engeri endala ate endwadde z'obwongo buno gye ziyinza otukosaamu, nti endwadde ezimu waliwo obulwadde bwe bayitamu bipolar affective disorder, tuyinza obunoonyerezaako. Buno obulwadde omuntu ebiseera ebimu ayinza okuwulira nga asobola okukola ebintu ebitali bya bulijjo. Dr. Andrew agamba nti abasinze okusanyawo obulamu bwabwe beba bakulira mu bulamu obutaliimu kakalukana, ng'ensonga lwaki abaana b'abagagga be basinze okutawanyizibwa endwadde y'omutwe. Tayina kye tuyita mu resilience eyo batagiyina, oba okugumira embeera embi. Kati wabaawo ekintu ekimutuuseeko nga kibi, example gyenkuwa, omuntu ogenze bakakutemye mu ddwaliro nti owaaye olina kansa wa stage 2 oba stage 1, yawulidde kansa, oba bakakutemye nti owaaye obadde okola wano naye omulimu koze ki guweddewo. Abantu abamu basobola okigumira ekyo, naye gyeri abantu abalala nga bambi teyakulira mu mbeera ya kuhasolinga, tamanyi bizibu. Asabye abantu okukola emikwano egibazimba so si egy'abo abalya mmere egitayina kye kibagattako. Twetaaga bannansi okufunako emisomo emitonotono kuva mu primary ku kintu kye bayita mu resilience training ne conflict resolution, engeri ey'okuyiga okusolvinga ebizibu bye tuba tufunye wakati waffe n'abantu abalala, naye n'engeri ey'okweyisaamu bwe tuba tufunye ekizibu, nti wemba nfunye ekizibu eky'amaanyi neetaaga nsooke nkole ki, nzikakkane, neetaaga mbeeko n'omuntu gwenjogera naye gakuweebwa munno. So twetaaga abaana bayige ebintu bino okuva mu level ya primary
bwe mba nfunye ekizibu nsobola okugenda n'enjogera ne mukwano gwange, nsobola okwogera ne muzadde wange. Ate ne kino kati kikakata ku bazadde. Abazadde tubeebaza olw'emirimu egy'amaanyi gye bakola egy'okukuza abaana. Naye omuzadde bw'oyitiriza obukambwe, omwana bw'afuna ekizibu eky'amaanyi tajja kusobola kolaki kujjawo. Bo bannayuganda abawangalira mu kibuga Kampala bagamba nti obuzibu bufiira ddala ku njaga, amayirunje, okunuusa amafuta, zakate n'omwenge, nga bimu ku ebyo ebifuuse kanaaluzaala ng'omuwulu amulisa ku mmere era nga bikoze ky'amaanyi okusaanya obulamu bw'abavubuka. Abantu ebiseera ebimu baba beetamiddwa balina embeera embi baliko. Kuba ekyo ekintu ekikolebwa essaawa eno twali tubaddeko n'ofiisi yaffe engeri waggulu ne baleetawo omuvubuka. Omuvubuka bwe yatuuka ku ofiisi, olwayingira mu ofiisi munda, munne bwe yali ayinako ensonga yeekyanga bwekyanzi n'ayagala alinnya amadaala waggulu abuuka agwe wansi. Kale n'olumu embeera ekosa abantu mu mbeera gye tubeeramu, naye n'ebiralagalagala bisusse obungi. Bizinensi agibala alaba tevaamu, beyawola tebasasula, bennyininyini ssente bwe zijja expense ekolebwa ku mulimu nnene okusinga kye bayingiza. Ekyo nno kireetedde ddala abantu okuba nga bakomitinga suicide. Ekitali kirungi nti twagala kwekwata Katonda. Abantu baffe abasuubuzi mugume emitima. Tulabe ne incidents nnyingi nnyo, tetulabe mawulire ag'enjawulo nnyo nga batobeeti. Naye bimu kubiviirako okusooka abantu tebakyalina society zibabuulirira. Luli edda abantu babeeranga ne clubs, oli omuntu ne batuula ne baba batudde ku malwa gaabwe awo nga beebuulirira, oli n'aleeta ekizibu kye n'aba nga basobola okukisalira amagezi. Naye kakati saawa eno ebyo byaggwawo. Ekirala abantu balina ebizibu bingi nnyo. Otunuulira abantu balina zi loans ezibafukidde ekizibu. Ensonga y'endwadde y'omutwe yawaliriza abakulu mu by'obulamu nga bakulembeddwamu Dr. Hafswa Lukwata bagende basesenkaneko abakulira akakiiko k'ebyobulamu mu Parliament okusala entoto mu ngeri yagakubamu n'empogolega wa mususi okulaba kiki ekiyinza okuba nga kikolebwa. Mental health is evolving and in the right direction. We are moving in the right direction. The way we are talking about mental health now is not the way we are talking about it even just 5 years ago. So for me, I'm very appreciative of everyone who is in this journey. We need to see to it that mental health gets to its rightful place. There is no health without mental health. No wonder our outcomes are not coming out very well. Reason, we have neglected the mental health aspect of health. Let us make noise for them. We are at their doorstep. We are at their compound. These are our legislators. They are responsible for our laws, our policies, and systems that is to be given to us. Let us hold them accountable. They have opened up to us. The bigger task is now upon us. What do we do? How can we utilize the chance that we have? Sala Acheng Opend agamba nti omwenge nakyo kyekyali kizibu nnyo ekiteekeddwa okuba nga tekitunuulirwa zakati n'okuteekawo amateeka amakakali okulaba nga gukugirwa. Alcohol is also one of those factors affecting Uganda's population today. However, the bill was read for the first time and it is before the Committee of Health. And I want to call upon all of you, please ask your MPs to support that bill. It's not intended to stop anyone from consuming alcohol, but we must regulate the hours of consumption, the production of alcohol, and its manufacture and all that. Bo ababaka abatuula ku kakiiko k'ebyobulamu bagamba nti gavumenti erina okukola ekisaanidde okulaba nga ebifo ewajjanjabirwa abeemalwadde b'emitwe baweebwa ebikozesebwa okusobola okulaba nga embeera etambula bulungi okugeza nga nate ebiri ebutabika. If people are on drugs for mental health, they are supposed to eat 3 meals a day. But there was a minimum budget that in Butabika people eat almost only 2 meals. If you consider the number of the mattresses, they were not enough. And you know, if you are working with people with mental health, you never know, by nature, somebody might just decide to tear the mattress. So, such a hospital needs enough budgeting, enough resources to make sure it runs its services. Dr.
Juliet Naku akulira eddwaliro ly'e Butabika agamba nti bafuna abalwadde bangi era nga n'omujjuzo mungi nga n'ebikozesebwa bitono n'alambika n'endwadde eziteekebwako essira. Naye olw'embeera ey'obulwadde obw'omutwe etteeka lya Uganda n'amateeka gonna amalala mu nsi yonna singa musoma amateeka g'ensi mu nsi yonna mental health laws gatuwa olukusa olumu n'olumu okuwa ebitanda abalwadde betusuubira nti bayinza okwekolako obulabe oba n'okukolako abalala obulabe. Baakola nabo omulimu gw'okujjanjaba abalwadde bano ab'emitwe ku ddwaliro nabo bagenze mu maaso n'okulambika. Tuli twayinanga abalwadde nga 9 naye kati tugenda tusussa mu 1000 nga tulaba nti namba yeeyongedde abakozesa omwenge ebitamiiza olumu tubeeramu n'obulwadde obulala nga bwe tukoze eki nga bwe tugambye so tusuubira nti bweyongedde. So on average we see about 140-150 children attending that clinic on Tuesdays and Wednesdays. Amyuka omubaka wa RDC Bukomansimbe Kalema Fred agamba nti bakukwata oyo yenna asoose okukozesa n'okwenyigira mu biragalalagala ng'agamba nti kino kiyinza okuyambako okukendeeza ku ndwadde eno. Twagala okubasaba mu bitundu mu bikomye kubanga poliisi etunuulidde abazanya amatatu ne mu budde obw'okukola obw'okumakya naddala ate abo abazanya ag'essente baabo bakwatibwa. Let's talk twogere. Bia Ola Gabriel, Sulti TV, Omunyo. Naye wajonza nyirako nnyo. Omwine ndio okugunyiga. Naye tolengera awo. Owange.